Ate kati soke mala okusika omanye omulwanyi kanzu sikansike watch me watch this. E South Sudan, Sudan eyo mbadde emyaka egiwerera ddala emabega era nga kye kino kye nasooka okuwangula e South Sudan. Mu bulamu bwange kye kino ekikopo ekyasooka yeno trophy gwe guno omudaali era we nagaana kuba omusajja ne bampa akantu kano nakoma ongamba Mukama Katonda wange era oluvannyuma lwa trophy eno sadda mabega era kwe kujja n'okubeera nga mpangula kati ndi world champion. So nzize mpita mu process by process natandika ndi naivu naye era abantu bange ne bangamba gola weyongere maaso okola training osobole okuba abasajja bano. So kati olwaleero nzirayo e South Sudan majoko majoko ajokinga majoko tugenda kuzanya round 3 eza K1 naye majoko tasobola kumalako round ya 3. Ngenda soka mulumbe ng'empologoma asoka ati ntime ntandika okumusiba musime boti in boti in majoko kutuka mu round eyokubiri n'ekitundu agenda kuba ayogera bwogezi agunde gunde agunde gunde nga bamubuuza owaye kiti agunde gunde agunde gunde kangende mugunde majoko ajja kukitegeeza.